Oh! Hey, kakati, and of course, echiri kumwajaba, ntu emboze chagena maso, ye mbozi, yaomukulu kwebaita, Eddie Kenzo, of course, and his confrontations from the fans of Fire, yakubyolu imba rwe, chia imbi nga achijia kumutima. Fene, tugamba yalu olonye, yagamba, yeyaambye muyimbi. Kubanga is a star. You're right. Bwa imbo imba rwa Fire, kale watu undane rutu waonda abantu wabakulu balumanyi. Na ye mijije mito jino jade jeta kukunyo nyoka dalamani gafiri. Kakati, of course, tunonyeza ku oluvanywa rokso makatabo keba itaboni in Africa. Okay. Tuanonyeza, tuategede kuntu mukulu yali. Mukulu Alex Mukulu yali omu kubabede, abali close ku mukulu ono. Exactly, they were really good friends. I know, right. Bali bachari evi adala. So, if God is still giving us people like them in our society, we had to okumuno onyako, okuongero okumanya. Dara, how good was Fide Bongo le Rutaya? Era twins about to achieve out of proportion. Was Kenzo wrong to make some submissions? Okay. Oba tuli just kuwala nanyo Kenzo. Era nga ya. Tashu wabadeyo nyo. Mbadeo wali, nange mfinyo mukiso kogeda kono mukulo. Mayo mukulo yotagaba interview. Tagaba. Nenda fatu, gambi programu ya Molwe Songa. Agambi programu ya Fete, take with aside. First of all, programu nunji, ni wakubadeyo abavubu kabato. I appreciate that. Asose kugandi data mala, toja mula wak programu zezimu ezikola bie tukola. But ya gambi, chidunjo mulimu kwe tukola mulunji, nyo ate tulibanda bampisa. I like the interview you did. It was a good interview. Simu angu kujia kwa interview. Tomalaga. Is any challenging gentleman. Iranga, bumbuze chechi. Aiza no kugamba. Aiza no kugamba. Galamira. Na yayo, I'm glad you got the best out of it. Okay. Irano zaka tujirabi. Let's start with this, you know, conversation. What is Alex, Mr. Alex Mukulu submission begin a maso Kenzo and Fide incidents? Okay. Tubaniriza abalunja bali program kaunyemu tuli no mukulu omuku bantu abachasinze okubanga tebalaba industry ya Uganda ngekula abalabye music industry abali ko close ku mugenzi Fire Bongo le Rutaya twine songa zitambula Mr. Alex Mukulu erango mukulu Edilisa Musuza yavdone ye comparing ku Fire Bongo le Rutaya kitasa nyusiza banjo inza kuchogera kochi dance eri mukino mukatabo akatabo kane yakawandika mwita Andrew Sempala Sengendo. Okay, na twalabye mu ebigambo bwanti byabadde bigambo byo. Ebigamba nti my impression of him was of a man who did not just want to emulate the great musicians of his age, but one who aspired to come up with his own style and a powerful legacy. Ebigambo byo bitegeza byavudde mugwe. Chicho ado tegeza. Yanonyanga kuvuganya. Yanonyanga style ti yanonyanga kuvuganya. So ababano nyo kufuga nye na yeba ina problemu, ntono. Na yenga, miaka Fire jialina, mumia nemi nga ababaga romo vuga nye balini miaka emeka kati. Kati tukompea ringe Fire, na abo, atenga mumiaka jivalina, yebo yaline je miaka, yali yakola David bintu ebirala, binene so. Kuba kwe kutumikiriza. Okay. Atosu bidanti kumulembe gwafe wali omuntu ayinza okuvuganya omukulu Fire Bongo le Rutaya. Osubira mu bayimbi baffe betulina aba generation eno. Chechi baletedde okubanga omugenzi ne wankubadde yatuva maso up to now teri muntu gwe bayinza kumucomparinga ko. Sente. Sente? Yali mugagga. Nedda. Bano banonya sente. Okay. Ye njawulo eri wakati we kitone kirabo ne talanta. Wow. Bano balina dirabo kirabo kigwawo. Okay. Ne talanta enonya sente. Naye kitone katonda ya kikola. So Fire yali kitone ekyokuyimba teyali nti just kirabo oba talanta. Banavena kuzina basinga bali talanta obabirabo. Okay, so abaddamu oluyimba lwe tuinako Edilisa Musuza, Eddie Kenzo wamu ne Bebe Kulo bawuliya ko kunyimba za bwani yakusengira kuyimba ku bombi obato siziwuliranga nchitegedde cho hatugambye taziwuliranga ko lwacho subira nti abayimbi baffe baina just banonyi ba sente siba talanta church kulaga nti baba nonya bunonya sente ya osobola kuyimba nengo nonya sente ulide osobola kuyimba nengo nonya sente
atumulala yimba nga anonya amakuru perfection buyimba ku bantu obunonya balongoke oba bafune ekintu ekiri perfect uli damazi agovulam naye oyinza okuyimba naye ngonoonya sente so nze nkugambye bano banoonya sente banoonyi basente. Okay, UPRS yavuddeyo ne basobola okubanga ate batutegeeza nti abayimbi balekerawo okuddamu ennyimba z'abayimbi nga bafile bongole lutaya abayimbi nga Paul Job Kafero n'abalala bangi gwokyogerako kyo bakiyita rendition omuntu osobola okukola rendition y'oluyimba lw'omuntu n'oleta version iyo naye nga toluwonoonye so sirowooza nti kibi. Omukulu Edirisa Musuza yavuddeyo n'agamba nti ayambyeko oluyimba lwa fiye bongole lutayo kubanga alutambuza ensi. Ani yayambye ani? Edi Kenzo yagambye yayambye fiye bongole lutayo kutambuza oluyimba luno lwa nsonga bulijjo gye luli ku YouTube emyaka n'emyaka nga terufuna nko views nga ze lwafunye nga yamaze okuluyimba. Edi Kenzo yeyaambye. Okay. Yeah, yeyaambye teyayambye fiye lutayo. Okay. Fiye lutayo taliwo. Yeyaambye, yeyaambye kumanyibwa through oluyimba olwo. So talina gwe yayambye yeyaambye ye. Okay, nakulabyeko mu katabo kano omukulu ke yatuwandiikidde ke bayita Born in Africa. How close were you n'omugenzi file bongo le utaya? Kutwali leagues. Banokola n'omuntu naye ate ne mufuuka ba mukwano. Yes. Ne mukulu ebifujjo mwenna ng'abantu. Ya, netubeera fenna. So aba musicians normally bafuuka ba mukwano olw'omulimu ogwo kubanga babeera bonna buli kaseera twabeeranga ffenna buli kaseera practices rehearsals nga tukola buli kaseera ffenna tugenda okuba okutambula yonna yonna mugenda mwenna kale tewali ngeri kijjoolemwa kufuuka mukwano gwa muntu gwe mubeera naye buli kaseera. Obudde bwo osobola otuwayo obugambo obutonotono ku music industry lwansonga abantu bangi abako emulating abantu abakulabiddeko abantu abakwegomba abantu abagamba nti ddala banaabasajja ekitiibwa kyabwe n'amannya gaabwe bagakuumye bate bakole bulungi tebakola bubi. That is all. Omuntu ayinza okugamba nti gwe wakola dda oba kine buli kye bakola bakole nga kirungi. Kale. Okay. Ye mukuru Alex mukuru mumujukira wano mu kumulebe ekiri ekibyaki itachibi doesn't ubobozo unya abasengane bamirako ngane bamutwala mu bubi but he's just a real person. Yeah. Abere cho chali. So that tells you the person if he was the second yali chali wa nyonyonyonyo they were so close the kind of person he is because if era nafetufu nyo mukisa okubanga ate tugudde ku chaliwa legend. Yeah. Okubanga ate yali amumanya okusinga ko omuntu omulala okutugamba biki ebisinga ku bulamu bwe. Kali, that's there you go. Okay, twine ensonga zetu tuseko zibadde za URSB. UPRS. UPRS. Okay, tubagudde ko n'obongere okubanga ate batutanyize ensonga z'okuba nti abayimbi bazenga baddamu ennyimba ekigambibwa abamunti muzono ona. Abamu bagamba baddamu ennyimba z'abantu nga tebazibasabye tuze tukiraba nnyo mwaddamu oluyimba and stuff and stuff. So bongedde okubanga ate bakambuwalira abayimbi ku nsonga y'okuddamu ennyimba ne babagamba bwe bayagala okuddamu oluyimba olina okufollowing a protocol olina okubanga ate bureaucracy yonna kuva ku mutwe paka wansi obikoze n'obimalayo ab'ekika bamanyi bakukkiriza bali okay with n'oluyimba lwennyini kati radio bwafe nkyategeeza enkyokola oluyimba I know right it is rather better okole oluyimba after 5 years. Yeah, so UPRS. Mm.